Mwe baana mwe mukaabira kunaaba kubatta, naye nze okulya kugenda kunzita. Okulya kugenda kunzita. Twasooka ne tulya obutungulu n'ensirika. Ne bandiisa obunyonyi n'ensirika. Tuba tukyali awo ne baleeta goonya n'ensirika. Leero bafumbye omusota. Baana mwe bafumbye omusota. Guli ku gaasi guwunya akawoowo. Guwunya akawoowo. Nze natidde n'okulya emmere. Baana mwe ntidde n'okulya emmere. Omusota snake. Namwe ntidde ntidde okulya kugenda kunzita. Okulya kugenda kunzita. Kino kye bayita nti okutambula kulaba okudda kunyumya. Ate waliwo olugero olugamba olulala nti bw'ogenda ebulyambwa olyambwa. Naye omwana agenze n'agamba nti omusota guli ku gaasi guwunya akawoowo, bannange okulya kugenda kunzita. Naye mbabuulire, bw'otambulako n'ova mu nsi yo n'ogendako mu nsi endala, olina ebintu by'olaba ne weewuunya. Era mu ntandikwa oyinza okwewuunya, naye gy'okoma okubabeeramu oyinza otandika naawe okubirya ate ne bikuwoomera. Mwana wuuyo agambye omusota guwunya akawoowo. Mbabuulire, naye abantu abeeru balina ebintu bye balya n'okwata ku ttama. Amakovu be baabo, mu kulya amakovu nnamba emu, mu kulya emmese balya obunyonyi. Nze siryerabira 2021 omwana w'ewaka yaleeta obunyonyi. Baali balina obumundu obutono obwo obukuba ebinyonyi, nga bukya lunaku lumu ng'afulwamu ng'agenda yadda n'akaveera nga kalimu obunyonyi buno obutini. Mumanyi obunyonyi bwe bayita obusanke, yadda n'obunyonyi. Neŋŋamba nze nno ne neewuunya. Munnange nga bafumba amazzi nga bakongola obunyonyi bwabwe, bannange nga butini ate balya bubisibisi. Olaba ne weeba nnyama balya mbisibisi, tebalinda kintu kujja. Munnange nga bakongola obunyonyi nga mbatunuulira, tebaŋŋamba kubufumba. Nga bakongola obunyonyi bwabwe bulungi nnyo, nga babuggyamu obwenda, baafumba bulamba tebabusalamu, kasita baggyamu obwenda muna n'ebyoya, nga bateeka ku gaasi. Ddakiika ezo, ddakiika 5, ng'abaana baggyako obunyonyi bwabwe nga batandika okulya. Nakwata ku ttama. Gwe mulundi ogwasooka neewuunya nnyo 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 nnyo, kuba nze nali simanyi nti ne mu mawanga omanyi bwe tubeera e Uganda owulira ngenda bweru era bweru. Kati nolowooza oba ebiri eri bya njawulo nnyo ku biri e Uganda, kumbe tewali nnyo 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 kyawukana. Batusingako ssente, ndowooza na bizimbe binyirira n'enguudo ne kkala nti beeru, ffe tuli baddugavu, naye ebisigadde bitambulanga nga biri nnomo ng'e Uganda ebintu bwe bitambula. Omulundi ogwaddako ne baleeta ggoonya, nga simanyi nze nali sirabanga na kugoonya nto bwerabika, ndaba ziri ggoonya enkulu ate nga nazo nziraba mu firimu. Munnange nga baleeta ggoonya nga bagiteeka mu firiigi, zaali 2, ndowooza gye bazitunda eyo batera kusiba mugeto mugeto, kuba nalabanga nga bwe bazireeta baleeta 2 2. Nga ntuna mu firiigi nkirabamu nga nsirika, ne ŋŋamba ke bakitadde mu firiigi bajja kuŋŋamba okifumba. Nga neeteekateeka bulungi nnyo, bwe banaŋŋamba okifumba ŋŋenda bagamba ntya, kubanga kye nali mmanyi ku muwarabu nti ekintu ky'otaakole omugambirawo ku mulundi gwo ogusooka, naye kasita okkiriza n'okikola ogenda kukikola ebbanga lyo lyonna mpaka bw'onaava mu kifo ekyo. Munnange yabeeramu nga wiiki nnamba nga bagira bampita, nga baŋŋamba jangu, nga bakiggyayo mu firiigi nga baŋŋamba ofumba. Nabuuka ne ndaga nti nkitidde nnyo nnyo nnyo. Mmwe mbabuulire ebintu ebimu bisaana mukukozesa ku magezi oba ku bwongo. Nabuuka ne nfubutuka effumbiro ne ndaga nti ntidde nnyo nnyo nnyo, ne mbabuuza kiki ekyo. Ne neefuula nga abadde tannakiraba bulijjo mu firiigi nti bwekiri, nga mbagamba ekyewaffe tetukirya, haramu haramu waffe tetukirya. Omanyi mukama wange we yabanga ayagala okola ekintu nga ye asooka n'akikola okulaga nti kiryoke kiri nnomo, naye asobola okukikola. Bwe yali atandika bw'ati okuba nti munnange akigira bw'ati akiteeke mu ssepiki akifumbe, ne nfuluma effumbiro. Nafuluma effumbiro, nagenda okudda nga bamaze okulya, wabula okumanya baalya N'entamwe mwe bakifumbidde ne bajooza tebaŋŋamba kujooza. Okuva olwo baatandikanga okuleeta ziggoonya zaabwe nga tebaŋŋamba kuzifumba. So kati ebintu ebimu olina okwesa ku bwongo. Kati egyo emisota, mukwano baliira ddala emisota. Emisota bagirya. Naye ggwe olwoligulya lw'olidduka n'okujula okufuluma ebyenda. Naye ng'ate bo bagulya ne basigala nnomu. Waliwo kadaama gwe baleetera emmese. Munnange bayinza okukuleetera emmese n'olowooza nti bakujooze, naye nga bo kiri nnomu bagirya. Ne bakuwa emmere ng'erimu omusota gwe n'olowooza bakujooze, naye nga bo balaba kiri nnomu bagulya. So bamikwano, munnange mwegendereze bye mulya. Bajja kuliisa omusota, bajja kuliisa emmese, bajja kuliisa ebintuntu. Ogenda obirye, olubuto lukulume, olyoka otandika okudduka n'olowooza oba bakuwadde butwa. Munnange Mukama bwe yali atutonda, yatutonda ffenna ng'oba oli awo tuli banjawulo, naye ate nga waliwo omulala kyagenda okulya ye asigala ennomu. Ate ggwe okiteeke mu lubuto lwo, munnange kikuyisa obubi sinakindi n'okukutta nga walidde buli kyakulya. So Katonda yamanya engeri gye yatondamu abantu. Era ebyo byo twabimulekera yabyesigaliza. Naye abantu abeeru e Uganda ebintu bye tulaba nti munnange tetusobola birya, ate ku bo byangu nnyo, be basinga n'okwagala okulya osinga ffe bye tulya. Babiriira ddala nga tebakirinaamu wadde ki. E Uganda okusanga omuntu ng'ali akanyonyi weewuunya. Bannange weewuunya n'ogamba bali bali obunyonyi, era batandika obboogera kabo bali obunyonyi, mubeera oba nga kiki. Naye mukwano, yo okulaba nti olidde musota, Katonda wange, kive nnyo mu Uganda era oli yeewuunya, yeewuunya. Bayinza n'otandika okutya okukyama ewammwe mwabali emisota. Naye mbabuulira mu bantu abeeru gye tutambulira, abantu bali ebintu. Naye mwana muwala agenze n'agamba mbu bannange omusota guli ku gas guwunya akawoowo. Ne ndabira ddala ng'ono tasukka, alina okugulya. Alina okugulya. Gumuwunyidde akawoowo. Waliwo ekintu ky'olaba n'omutima n'owulira nga gwessira gwessibwa ewaffe omusota odduka misinde. Naye eriyo omulala agulaba n'alaba nga nnyama. Nga nnyama. Bannange. Bw'oba totambulangako mawanga, Mukama akuwa omukisa, musajja gwoba mukazi gw'otambuleko, ogenda kulaba ebintu bye twogerako. Kubanga mulimu ekintu ky'onyuma ne bagamba oyo anyumisa mboozi, oyo anyumisa mboozi alimba, oyo content naye mukwano nga totambulangako. Lw'olitambulako lw'olimanya. Okimanyi nti e Uganda okuzaala mu muntu gw'oyinako oluganda kive nnyo, bayinza n'okukugoba mu kika. Oyinza okutandika okufuuka ekyenyinyalwa oba ekisekererwa okuzaala mu muntu gw'oyinako oluganda. Naye ggwe okimanyi nti mu Bawarabu omwana owange gwe nzadde, omwana owange gwe nzadde asobola okufumbirwa ate omwana wa brother wange. Gwe ky'obadde okimanyi mu Buwarabu nti kiri bwe kityo. Bo tebeezaalamu nti kati maama y'omu taata y'omu ne beezaalamu. Naye ggwe gw'oyita taata w'omuto nti oyo taata wange omuto, abaana ba taata w'omuto basobola okukuwasa, abaana ba taata w'omuto osobola okubawasa bulungi nnyo. Era Abawalabu babeera famire, buli w'obalaba olaba nga ye batuula mu gurupu nti simanyi bakyadde, babeera bonna beeyinako olukwato oluganda nga weeruli, kuba beezaalazaalamu. Bwe nzaala omwana owange asobola okufumbira omwana wa brother wange, ne bitambula bwe bityo. Nze natunuuliranga e Saudi ne wannema okutegeera ebintu bye tulaba nga biva ewaabwe. Era bw'oba ng'oli yajja mu famire nga teyava mu ŋŋanda zaabwe, nga teyava mu ŋŋanda zaabwe, nga yava mu famire endala, ebiseera ebisinga abantu abo batera n'okusanga okunyigirizibwa, basanga okunyigirizibwa mu bufumbo. Kankome wano eno bamikwano, mubadde balabi balungi, Mukama abampeere nnyo omukisa. Tujja kuba nga tusinkana mu videos eziddako. Wabula mbeebaza nnyo okungoberera, okunfollowinga, abalayikinga ne mukomentinga ne musharinga. Mu butuufu bantu mwe Mukama abampeere kye musinga okwagala. Musibe bulungi, musule bulungi, mweraba.